Mr. Henry owa Galaxy FM bamugobye esiche kwetaga mbulamu bwange ebyo bigambo bya Prima Kadasha obwino yenena yuno tumulese atte ebya akatambi akafuluma akobukaba akabaana ba Midland oba bayite aba Lubiri kubabonna bonna obuli omu yafuna ensonga gye yeekwasa kayongeddwa bizala ebya leila kayondo okubeerako nebyakozesa n'amawulire amalala amangi gabeera wanooka ku Trust Media Uganda ne kwebaza gwe omulungi atugobera ne gamba okole chama nyonyini jalo kuberanga wasalo unoga maiti hivi it's all about information wano ukauka uwa sobolo kujawino unogama guyaka soko kulaba video zafe please subscribe notification bell tuberanga ujela vila video kujua like chubela chama kulu nyo orecha information tuberanga tuchikutu sako wano na wali mokasera kano tugena tanika na maulile agena kuagatali malunji ya dea uruva nyuma rwa mwana muwala ya bade akola lo bambi omwano ya bade wakutikirwa omwezi gwe twogerako omwezi guno gwe nyine gwe tuli munango mwaka guno gwe nyine mwana mwala ona manyikidwa nga Carolina Atrinda abadde wa kuberanga tikirwa abadde asomera waliko LDC munainga pashuinge misomo jenga obimanyiwa none wali na ye olunako olwalero tukede na mauli enga mabi eranga gannako njerere okusinzira ku police bayongede okunonyeza ne bagamante omuchalo ono abadde abatambula nainga okusinzira ku mikwano jo muchalo ono jet sobode okutuka kunga tubuza dala chichi chibalooza batugami omuchalo na abadde mudigize ne wankubadde chintu chokusoma ne chokola abadde chitambuliza dala okusinzira ku information na echili nti omuchalo na bale tabagama ako ku mikwano je tabagama ako ku family ye ya de omwana na ye bachage na maso no kunonyereza omoyo gwo mugenzi eka tusabe mukama agula moze echi sachi talo nyo echi taluda yongenda kujengo twale kwa Mr. Henry owa Galaxy FM munange ntugine tubatusa kwa neno information rasonga fe aba Trust Media tetumala gogera tusoka kunonyeza nsonga nesiyo katujikwa munange etwo jene tokutusa konto omuchala Prima Kadasha yali agenze wa eliye werunga atambuze mna ibi emini mujenga omanyinti yali mu beauty nga atambuze ibizigo byali ba customer basolo kolachi okubifuna mu Dubai munange nga asanga yo medimo bekubyo bufananyi bakoze kibino byone byone ne tubuza ko Mr. Henry tumugamba Mr. Henry Gwetolina bobana tugamba neddo omuchala Prima muleke okubanga chako la kulachi achitegera munanga wetwa kuzako ko ye ku michala primanga komi watugamba nze nene nsimbi zanga no rensonge yo mundeke inkole echenjagala wenjogera maulire agaliwo agatambula agataliko kubusa busagali nti omuchala Prima Kadasha genze da wali eri ku Instagram pages zenaje yo bulichifana nchali mune Mr. Henry bulichifana nyi achijeyo ateyo kastojira ba wanoshela gashumba yetu mulaba wajayi fana nyengo manya gwa kugobye tacha kwetaga katini nyo kujukiza ku kapeno bagena ne babera bona okuva mwaka gwa 2022 oluva nyuma mchala Prima kuberanga ya chawagana no mukulu just di omukulu yali ya chali wakanga bazalana abana abawirira ko dala nengo mchala Prima na gamba gwa kankwe sonywe da bwatu na be ni Mr. Henry nene banga yes baba de baba era bona newe togera chira bika mpao atali kaba webera uniform Mr. Henry yajikwa tamu na ikati yatade ebyo biri kusaidia yo kapagoze zira bikazaga nye yongena belanga kuje mkwano mkutwale kusaidia mcha leila alikayondo munange omuchalo na leila kayondo tuja na tukutosa kwa stories na tugamati yene eskembuga mpala na jobali baina omuchale ila kayo ndio gamba kusinzira ku family yange emikwano n'abantu abali kumpi for my peace of mind bangambi nkolichi mbere nga nesonyi omukulu wano eskembuga era sigenda kudamu ogera ka abantu ne bamuganga go ina byokozesa bwe tabanjaga bintu ntwe ebirale ebyefananyirize ko eryo munaye fe ne tugamba afete tuja salamu zangu nga wote manyi fa Trust Media tuaduse zambiro tunonyeza ku muchalo na tugamba banaye izine ngambo sintu ufunze manyazi teka sente ntumugamba nagamba abalabe bange bayitirivu nnyo obali eyo bagala kutatana linnya lyange naye naze kumalako inza sidi na kiragalala gati nkwesa era tabalina eche bangamba mno omuchala yeyo ngendo tutageza nti ye etalina chako so kujja kamazi enesoda eyo kanko jeyo kutwaleke wa fresh boy fix for maker ne mwana muneli dia Jasmine inzo kwa za chichechi gena maso mnange isengi ntute tubi tuwa langa vya njwa njwa buli insonga tugeza kwa jino neza nitsobulo zula mazima.
Ebbanga liba teriyisenga ababiri bano kiteeberezebwa okubeera nga balina bye bakola eyo mu nkukutu era ffe ne tugamba bwe kibeera ng'ensonga yo eri tujja genda maaso tubeere nga tuginoonyerezako tubeere nga tubikutuusako munnange twabadde tulyawo nga tugwa ku mukulu fifa maker nga tumugamba tugenda vaano nga tukoze ki nga tutuzza mu bibuuzo byaffe era bwetyo twamusoyoziza soyoza nga tetulina kyetulaseyo ne tumubuuza ku nsonga y'okubeera ng'asula ew'omukyala ya Jasmine n'ensonga y'okulya ku bintu munnange yageza maaso n'okututereza natugamba nedda amazima nasula nga ye wa Jasmine nze gwe mulaba bannanga omwana Jasmine ne tumubuuza bwe yasula yo kiki ekyagenda mu maaso wasobola okubeera nga okwatakwatako omukulu nga teyeridde ntama fikfamaika yageze mu maaso n'okututegeeza nti nze sirina kye nnali nkoze nali ja Jasmine just mukwano gwange friend nze nga bwe mundaba sikola bintu ebyo nali ja Jasmine anayongera okukikkatiza n'agamba mmwe bannamawulire byemwogera si ebituufu wabula ate be mbabulira ag'amazima omukulu yagambye ye bwe kuba kukwatako oba kintu kyonna temumugamba kintu kyonna lwansonga ye nga fifa maker King Kong fresh boy talina kyonna ekyeyali akoze omukulu ye bwato yagenze n'otutegeeza n'olw'ensonga eyababadde balina essuubi omukyala Lydia Jasmine mwekola ebyammwe nga temulina kutya konna nti oba fifa maker anaabako ebbuba lyonna lyonna lyabafunako eyo ngenda kubeera nga nkugyayo nkutwaleko ku mikolo ennaku zino ba celebrities beegulidde amanya munnaye mukola emikolo kola emikolo munnange wenjogerera twabadde tukyali gwa Chris Evans n'omukyala batabatabata ebyo biveeko nkuwe amawulire agataliiko nfuufu munnange kiri nze chala tuagena nito kutosa kwa story wanzo nga pidu debanga nga vitambula ifenga tubila ba wetu tinaicha dachi ama zimagama zene gafulu manti olunako olugenda bila luwako satu wiki ejaje tuagena kwa omuchala desire luzinda gena gena maso no kwela nga ayanjula mwana mune Levixone kusinzila kunsulo za feze sika wabagani ne kadi wenae fulu mafaba muku wageno kula chi okusoko okujifuna apapili wani waze walabi wako mfunde ziwedanga walibo na nga chila gawaligo cheva fumba na yenga omuntu wafo womu nda yatuga mifaba trust media katubagambe banange omukole chechitufu tuligena maso no gutegeka na yenga walubalu walugwenda omuchalo no rakutafuta tulina kwa wazibu omuchalo no wama fumbira lizalu zida fumbira ubeda wosa zewa kubanga feto kwa agaliza chisinga katini nyo omuchalo no munango blambwe wabagena neputata gana muka wo kuwe bia biatu kawuya sala webia music habileke na damu kuimba nyimba zitendeza katonda ndo waza banange mkama jamu sanzu zo munange omuntu we waka tondo omulala Levixone era nga feto bagaliza kisinga munange kapeno bwebera bweto yasaza the will surely work out. That's all we have today. Thank you for keeping it trust media Uganda kola chama nyo kubira ngo tugoberede okuva jetu atandikide okutusa wano webali nyo webali edala kubira ngo wasala wono bira nga fe abakutusa ko information go mkwano ata na wa subscribing ato bako nga tuchikoze notification bell tujera pida mikwano mubira bulunji mwedaba. Thank you.